Bassebo ne bannyabo omugenyi talagaze enkanaawo nga ze yalaga zituuse. Mulowooza ate situuseeko ku kyalo Kisozi eno ew'omutaka Ssebuuma Edward muzzukulu wa Katongole Mugatta emulima mu Buddu. Bassebo ne bannyabo tuli bamukisa nnyo olwaleero ku mukutu gwaffe tukyazizaako mu nnalulimi omukugu mu bakugu oyo nno munywanyi wange Ssebuuma Edwardo. Era nga Ssebo oli ku mukutu gwaffe Olulasangeye online TV abatulaba bangi nnyo abali UK abali Dubai Qatar Oman Saudi Arabia yonna mu bitundu eby'ensi eno gye bali Cairo Misiri South Africa Mpumalanga Gauteng Pretoria Kempton Park ebibuga byonna kale babuzeeko era tubeeko obolyawo ne kye tugenda okuyigako olunaku olwaleero. Weewaawo muganda wange Musibosa mu Nabusiro oteekwa kuba okwonedde ddala ku mmanvu okuzuukusa akawundo. Weewaawo n'aligamba nti nange ndabika ngobye bumale kubanga bulijjo obusonzi bwekunya bannaffe bangi nga bw'obakoonyeeko batuuse okuzaala mwana wange n'okuzzukuza ne bazzukuza naye ng'abaana baabwe bayitira emiti emito kigambo nno abaana nakyo tebakitegeera mwana wange kiggwerayo ddala nti abanaasigalawo batuzzeeyo ku butaka ompulidde kale nno nga tugenze bulunda mbogo kuba balunda ente badda webale nnyo kati abanaasigalawo bo balowooleza ddala nti amatooke gabala ku miti kituufu. Era omwana mulenze ennaku zino bambi mukama amusala naddala bannaffe abali eri ebusukka mizibe eri weebale nnyo yagenze n'ayimba akayimba nti olusuku lwa seminti lussa amatooke mawaata bambi yafunyeyo akabenje tegeerera ddala abaana baleero era beebuuza nti lusuku lwawo olubaamu seminti kakati bino bye bimu ku bitooke naddala ebirabiriddwa obulungi bwe bizze bifuna enkuba namukibadde etonyawo egobwa mu ggulu kale ekitooke bwe kyasanze endabirira erabika obulungi kiryoka kitandika okunyirira awamu n'omuganda kyayita okuddugaza. Wow. Kitooke ekifaanana ebitooke bulijjo nabyo biddugaza kwe kuddugaza kwennyini nga bitaddeko kiragala omulungi ekwafu kituufu. Kati nga wano we tuli olusuku luno mu butuufu lunyirira n'omuntu yenna alina atulaba asobola okukiraba weewaawo bateekamuko ku biyirigi tubirengera ebiyirigi bannaffe ndooza bye batakimanyi bino ebyanjaala ennaku zino bwe tutaafuba ennyo nga Buganda kijjukira omuwandiisi omu yawandiika ekitabo kiweerwaneko Buganda ozindiddwa afube kufunvubira kwennyini ng'akaaluka mugimu ebijanjaalo tebikyajjayo kitiibwa n'erinnya ery'okujanjaala fukidde ddala byakkekwa bya mubundwa bya lusuluugi weebale nnyo olwekyo wabaddewo enkola ey'okulaba nga tukkulira mu lusuku kiyita okukulira kyeki okukabalakabala mu lusuku muno kati awo kavuna okukabala kwamaze okukolebwa laba mwana wange ate ne tulaba obwetaavu bw'okusigamu ebinaajanjaala nga bye bijanjaalo bino bimulaba Ssebo ne bannyabo era bibyo bitandise okukuba akamuli akanjuluza bulungi ekyondooza nakyo tunaakiyita okuttulula ekikolwa ky'ebijanjaala bino okukuba akamuli ako kwe kuttulula biba bikasibye akamuli ako be katandika okwanjuluza okwo kwe kuttulula ate enkagga mpulira enkagga ezo baziyita nkagga ebijanjaalo bwe kimala okukyanjuluza akamuli kireeta ekibala ekyo kye kibaamu empeke zennyini kati ekibala ekyo ng'empeke tezinnatonda bulungi nnyo kye kiyitibwa enkagga era nzo ziyita eminyololo weewaawo kati nno byebitooke bimu ku bye tusobola okwogerako ebitooke ebyo gw'osobola okubirira ddala okubyawula bw'ekitunulya bw'oti kubanga mpulirayo kino kibayita batya kino ndaba kitaddeko n'enkota etto bukiri oyo gw'omusakala oguwedde emirimu guno omusakala oguwedde emirimu ogwawudde otya nga ndaba gukyali muto munyaala gulya munnange ekimanyiire bwe kibe mese tutomera buziizi sina munyaala wabula mwano ate kinajjukira nti semyana egitaakule gigwera ku kambe katulowooze nti enjala eri kiryankondwe kalimu empeke ku miteesa emiberebere kalimu empeke n'endala kadagado ziriiwo n'olwekyo tetujja oyogedde kadagado abamu bagumanyi nga mubala gw'abambogo kadagado tunabasomesa kadagado ekyesombere biri ogunaddako naye nga
engeri gye wataliwo njala kadagado n'enjala kalimu empeke omwana guno tujja kuguleka vumbe paka nga gutuuse musa eriguliibwa eriguteekesa ku kambe nga teguggwera ku kambe. Omukyala watuukira okugufukaamirira mu ggwaatiro. Webale nnyo kati era kinajjukirwa nti endu kusa oba ensukusa ez'ekitooke ekifaanana nga kino zirabibwa nga ziba nsobola okufu bulungi era tezitera kutandika nandagala bulungi. Ndowooza olaba enjawulo kino ekitooke ono ndiizi sukaali ndiizi oyo ndiizi kano kato ne kano kato naye olaba nga kano kalina endagala ennambulukufu wamma mbulaba bwonna kyokka buto kyokka ng'ate buyinza n'okuba nga buli mu biro bye bimu bwenkanankana naye kano tekalina ndaga. Kati kitegeeza ono ogambye omuyisa otya musakala musakala taba nandagala ng'akyali muto. Abalasange bwe baava okuyita ettooke eryo musakala lwe lw'okuba n'eminwe eginyirira ng'ate girebera banga ettooke eryo teryasengekanga nnyo minwe kusiba mpozi nga bwe tugenda okulaba ku kibuzi. Kale nno ettooke eryo olw'okuba nti eminwe gyalyo gyabanga gisakala era kinajjukirwa mu Buganda wano kye bayita okusakala ye muntu okunyirira ennyo nga yeeyaga ddala nga bannaffe abakyala okusiba manyo okusakala ekyana kiwala kya gundi nga kisakala n'okutekenya kitekenya. Tujja kulwayo bagamba nalwayo ng'omuweesa ayota omuliro ate n'okulwa ebuddu si kulwala musujja ate okulwa ekyagwe kulumibwa mbwa. Webale nnyo kale nno tunaaba tutuukidde ddala ku nakatta nseese bamuyite manjaaya wano akadde wadde katutwalaganya ndowooza n'otuyitira mu ngeri y'akasaabuuko. Webale nnyo kakati ono gwe bayita gonja. Omugonjola nsonga gonja ekitooke kino kye kimu ku bitooke biyitibwa ebisajja. Ekitooke kino kibeera mu lusuku lw'Omuganda kuba kiriko ensonga nnyingi ezikyetooloolerwako. Kale kya buswavu era kya bumenyi bw'amateeka ag'ennono za Buganda nti ekitooke ekifaanana bwe kityo tekiri mu lusuku olufaanana nga luti. Naye tumulinda essaawa yonna akule. Tumenyereyoko ku bikanga bibyo nga wadde mu lusuku luno tetusobodde kumalayo kuba mulimu ebika ebirala naye waliwo tulabye gonja tulabye nakitembe ali wali waggulu. Nakitembe oyo ly'ettooke kazi. Nakitembe alitali wala nnyo. Kale basawo ne banyabo tugenda wano mutulaba twambuka ne omutaka Ssebuuma Edwardo omutaka w'ekisozi atulage nakitembe oyo kubanga muludde nga mumulaba naye nga temukola ki mumuwulira naye nga temumulabanga. Ekitooke erya nakitembe yono ekitooke ekiganda ate ekitooke ekikazi. Ekitooke ekikazi okyawulira ku kikuminwe ekitooke ery'ekkazi okyawulira ku minwe gyakyo gino nedda era osobola okukyawula kubanga ettooke eryo lyogerwako ng'eritanaaba bujonjo. Mbulaba busigalako mbulaba obutafaanagana amatooke ate gali amala olaba lisigalako obuntu obwo mbulaba bungi ate nga wali ku musakala tetwabulabye. Ekikazi era emmere yaakyo ebeera egonda nnyo era kinajjukira nti n'Abaganda kyebavudde bagerawo olugero olugamba nti nze oba enjogera kompita nakitembe mwana wa kugoya ekyo nno kyogera omuntu ali okwewera okulaba ng'ayinza okutuusa ku munne obulabo oba ngeri emu oba endala. Nze nno ngenda mpola siri nakitembe mwana wa kugoya tuba tutegeeza nakitembe ono. Kati waliwo enjogera endala etera okunsesa agamba nti woomirire enkolo egwayo etya woomirire enkolo ng'ettooke lyolaba batusonyiwe woomirire enkolo akulabisa ku ttooke kubanga wano mu Buganda ekintu ekiyitibwa emmere tolaba ensi okukyuka nakasugga n'afuuka enjagi ensiita ogiraba okufa naye mu Buganda ekintu ekiyitibwa emmere kiri mu kimu kyokka ensi etufunyizza emimwa ng'ayita baffe ate oyinza okumuyita n'otagifunya n'olyoka otuuka okuba nti akawunga kayita obutta kateekebwa ku sowaani omwana n'agamba bannyongere ku mmere kya buswavu nnyo eri ffe Obuganda. Nazzi kuno emmere kitegeeza ebintu biri byokka ly'ettooke mpozi n'amakobe kyajjukirwa nti bazzukulu bannamwama bonna bayitibwa abaana b'emmere. Nze Ssebuuma Edward tweyanziza nnyo tweyanzege omutaka Ssebuuma Edward munnange abantu baffe otumiddeyoko ku nga baabo ntumiddeko omukyala wange era muliraanwa wange Mumbejja Ndagire Jennifer ali awo mu kibuga Dubai United Arab Emirates Mumbejja abeera mmange muliraanwa wange nze kati gwe wamuliraana kakati gwe oli mutabani wange Saava butereevu nze ndi Saava ekituufu nnyo ate mpozi ntumiddeko ne mwannyinaze ali awo Mawogola Nakyanzi mpozi ne mmange
ne baganda bange pozi n'abatula mwenna abalasange nabo babaako nnyo abanyumirwa olulimi mwenna tubatumiddeko nnyo nange ndunyumirwa nnyo nange ndunyumirwa era kitegeeza neeyagale kubanza omu kubatumiddwa amiina tweyaziza